Welcome, welcome to Zana Community Church. We are so glad that you're here again with us to pray and worship with us. Hallelujah. Please, let's give a mighty hand clap to God for this service today. Hallelujah. It is so wonderful. It's always a joyful thing to be in the presence of the Lord. Hallelujah. So we are so glad that you're here with us today. If you are new and it's your first time to worship with us, you are very welcome. And if you're a returnee, you're coming back, you are also welcome in God's presence. Hallelujah. Amen. So we're going to start our singing and worship, but I request you to rise up on your feet and sing with us. Hallelujah. Amen. We'll be starting with a song that says, "This is amazing grace, this is amazing love. Who breaks the power of sin and darkness? It's only Jesus, the King of Kings." Come on. Yeah. Who breaks the power of sin and darkness? Whose love is mighty and so much stronger. The King of glory, the King above all kings. Who shake the whole earth with holy thunder and leave us breathless in awe and wonder. The King of glory, the King above all kings. This is amazing. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you will bear my cross. You lay down your life. That I will be set free. Oh, Jesus, so simple. Oh, that you Put your hands together. As we sing, who brings the chaos? Who brings the chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory. Who shapes the nation with truth and justice? Shine like the sun in all of his brilliance. The King of glory, the King above all kings. This is amazing. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. Oh, you lay it down. You lay down your life. That I will be set That free. I would be set free. Oh, God. Oh, Jesus, so simple. Boy. All that you done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Sing. Worthy is the Lamb who was slain. Come on, sing. Worthy is the King who conquered the Sing. grave. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the Sing. grave. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Oh, Worthy is the King who conquered the grave. oh, one more time. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you bear my cross. That you would bear my Oh, cross. you lay it down, You lay God. down your life. That I will be set That I would free. be set free. Oh, Jesus, I sing today. Oh, Jesus, I
I sing for. This is amazing grace. This is unfailing love. This is unfailing love. That He will take my cross, That Jesus. you would take my place. Oh, yeah. That you would bear my Oh, yes, you lay it down. You lay down your life. That I will be, that I will be. That I will be set free. Oh, Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. A round of applause to Jesus. We sing for all that He's done for me, Jesus. That's why we celebrate and say that we look to you, Jesus. Whatever comes our way, we look to you. Because your ways are always higher. Come on. Put those hands up. Together we sing that your ways, Jesus. your ways are higher, so we trust in you. You're always faithful, and you bring us through. You are greater than anything that comes our way, so we will follow where you Yeah. we look to you. Whatever comes our way, we look to you. And we'll never turn away. Jesus, Jesus, I will fix my eyes on you. Every season I will look to you. You are greater than anything that comes our way, so we will follow where you lead. We look to you. Whatever comes our way, we look to you. And we never turn away. We look to you. Whatever comes our way, we look to you. And we'll never turn away. Sing together. You're the God who makes our way. Come on, we declare. Where there seems to be no way. You're the one who brings us through, so we will look to you. You're the God who makes a way. Hey. Where there seems to be no way. You're the one who brings us through, so we will look to you. You're the God who makes a way. Where there seems to be no way. You're the one who brings us through, so we will look to you. Come on, everybody. We look to you. Whatever comes our way, we look to you. And we never turn away. We look to you. Whatever comes our way, we look to you. We never turn away. Oh, oh, oh. Hallelujah. Amen. We look to you, Jesus. We look to you, Jesus. Hallelujah. Amen. Whatever comes our way, we look to Jesus. Chovala tugenda gamba tutambula ne Yesu nga tetukyamulabe nagamba neighbor ntambula ne Yesu nga sitamulabe yenna. Hallelujah. Amen. Engalo ziba za Yesu yekka.
sita mulabe yena. Tambulane Yesu nga sita mulabe Oh, yena. tambulane Yesu nga sita mulabe yena. Tambulane Yesu nga sita mulabe Oh, yena. tambulane Yesu nga sita binumba yade. Tambulane Yesu nga sita mulabe Oh, yena. tambulane Yesu nga sita mulabe yena. Tambulane Yesu nga sita Amazina mulabe yena. Sita mulabe yena. Tambulane Yesu nga sita mulabe Oh, yena. tambulane Yesu nga sita binumba yate. Tambulane Yesu nga sita mulabe Oh, yena. tambulane Yesu nga sita nandote wate. Tambulane Yesu nga sita mulabe yena. Bagala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magalo kamala kubanga yanwanire talo zange. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magalo kamala kubanga yanabirira bazaje bafe. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Zena sirina sente Yesu ngaleta. Ngaleta. Nina chanyala Yesu ngatuse. Ngatuse. Nina changamba Yesu ngaleta. Ngaleta. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magalo kamala kubanga yanabirira bana bafe. Magala nyo kubanga Amazina yanwanire gabaga talo Yesu zange. yaka. Wetolole, wetolole. Hey. Wetolole, wetolole, wetolole. Wetolole, wetolole. Kirira, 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 kirira. Kirira, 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 kirira. Hey, yambuka, yambuka, yambuka. Mukira Yesu. Hey. Oh, mwangalo kamala kubanga labirira bana bafe. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Mwangalo kamala kubanga labirira famile zafe. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Yanwanire talo zange. Yanwanire talo Yesu zange. yanwanire talo zange. Yanwanire talo Yesu zange. yarane zokumoyo. Yanwanire talo Mugambe zange. yanwanire talo zange. Yanwanire talo Yesu zange. yanwanire talo zange. Yanwanire talo Ame zange. yanwanire talo zange. Yanwanire talo zange. Ngasirina sente Yesu ngaleta. Ngaleta. Nina changamba Yesu ngatuse. Ngatuse. Nina chanyangala Yesu ngaleta. Ngaleta. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magalo kamala kubanga yalabirira basumba bafe. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Magalo kamala kubanga yalabirira bachala bafe. Magala nyo kubanga yanwanire talo zange. Ngasirina sente Yesu ngaleta. Ngaleta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yatwanire talo zaffe nga tuli mu buzibu eri Yesu buli kimu yakikolako. Hallelujah. Amen. So we're going to sing and we say that God, you deserve the glory and the honor. Tukuwa ekitiibwa Mukama. Tuyimusa erinnya lyo waggulu nti osaanidde, you deserve it all, Jesus. Amen. Amen. Deserve the glory and the honor. Lord, I lift my hands in worship
and to glorify your name. You deserve the glory and the honor. Lord, I lift my hands in worship and to glorify your name. You deserve the glory, the honor, Jesus. and the honor. Lord, we lift our hands, Lord, I lift my hands in worship. glorify your And to name. glorify your Sing, name. you deserve the You glory deserve the glory. and the honor, God. And the honor. Lord, we lift our hands in worship Lord, today I lift my hands in and worship. to glorify your name, Jesus. And to glorify Sing, you deserve the your glory name. Glory. and the honor. And the honor. Lord, we lift our hands in worship Lord, I lift my hands and in to glorify your name, worship. Jesus. And to glorify your Sing, you name. deserve Glory. and the honor. The honor. Lord, I lift my hands. Lord, I lift my hands in worship. Yeah. Glorify your name. For you are great. You do miracles. Miracles so great. There is no There is no one. one else like you. For you are great, God. There is no one For else you are like great. you. You do miracles, Jesus. Miracles so Oh, great. there's no There is one no one else like like you. you. There is We no sing, you are one great. else, for You are great. You do miracles so great. No There one. is no one There is no else one. like When you. you are great. There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Yeah. There is no one else like you. Oh God. Yeah. Tukuwe chitiwa netendo tuimuse mikono okukugulumisa tukuwe chitiwa netendo tuimuse mikono okukugulumiza imana ngetukuwe Chitiwa. netendo Netendo. tuimuse mikono Tuimuse mikono. kugulumiza ye Okukugulumiza. chitiwa Chitiwa. netendo Netendo. tuimuse mikono Tuimuse tuimuse mikono Josanide, Josanide. Mukamo sanide. Tewalia kwekana. Tewalia kwekana. Osanide. Mukamo sanide. Tewalia kwekana. Tewalia. Osanide. Mukamo sanide. Tewalia kwekana. Tewalia kwekana. Osanide. Mukamo sanide. Tewalia kwekana. Mukamo sanite, tewania kwenkana, osanite, tewani, osanite, osanite,
kwenkana tewaliyo. Oh, yeah. Nena maaso g'omusana teryakwenkana Mukama. Osaanidde ekitiibwa n'ettendo Mukama. You deserve all the glory and the honor, Jesus. Tewali yakwenkana kabaka bakabaka osaanidde kitanda. Genda mu maaso ng'omwebaza nti ayi Mukama webale kabaka bakabaka. Mukama nkwebaza olw'obulamu bw'otuwadde Katonda wange. Nkwebaza olwa buli kintu omwali wano ne bannaffe batasobodde okubeera naffe Mukama bonna tubateeka mu mikono gyo kabaka bakabaka. Gwasaanidde asaanidde okusinzibwa kubanga osaanidde kabaka bakabaka. Tukwebaza olw'obulamu bw'otuwa, tukwebaza olw'emmere gy'otiriisa Mukama ne mu kaseera akazibu kano Katonda wange. Tusaba oyongere otuwa Mukama Katonda wange. Ayi Katonda wange tujja mu maaso go Mukama tuli boonoonyi kabaka bakabaka twonoonye Mukama. Mu bye twogera mu bye tukola Katonda wange twonoonye. Genda mu maaso nga weenenya mu maaso ga Mukama. Mugamba tunenya Mukama Katonda wange buli kimu kye tukola tusobya Katonda wange. Ffe abaana b'abantu buli sekendi buli dakiika tuba twono naye Mukama Katonda wange. Otusonyiwa buli kaseera Katonda wange muntu nabakyasobola okukola nga gwe Mukama okola kabaka bakabaka. Teriyo alinga gwe Mukama teriyo akwenkana kitange. Gwagabirira ensi, agabirira ebinyonyi, agabirira ebisolo Mukama, agabirira ebiwuka Mukama. Teri akusinga Katonda wange tukuvuunamira tukusinza Mukama kubanga osaanidde. Tukwebaza olwa buli kimu ky'otukolera Katonda wange tukusaba tugende mu maaso Mukama nga tukutendereza Mukama. Genda mu maaso obeeko byogera eri Mukama Katonda wange. Webale Yesu kubanga Mukama otusaanidde Katonda wange. You deserve it all Jesus Mukama. Tukwasa ensi yaffe n'ensi zonna Mukama Katonda wange. Bingi ebigenda mu maaso ebitasaanidde ebitagulumiza linnya lyo Katonda wange. Abantu ensonyi zaabagwamu Mukama Katonda wange. Saba otuyambe otukwateko otuseeko omukono gwo gw'ekisa kabaka bakabaka. Tweyongere okumanya n'okutegeera Katonda wange. Tweyongere okumanya biki by'oyagala na biki by'otoyagala Mukama. Tutambulire mu kkubo lyo Mukama kubanga lye mazima bwe bulamu Mukama Katonda wange. Gwagala n'olamula kabaka bakabaka. Osaanidde ekitiibwa Mukama Katonda wange. Tusaba otusonyiwe tukwatireko Mukama ensi ezirimu entalo Mukama zidde mu ddembe kabaka bakabaka. Omukono gwo gw'ekisa gugende gye bali Katonda wange. Eri abayaayaana abakuyaayanira Mukama tusaba obatuukeko kabaka bakabaka. Naffe emitima gyaffe Mukama si miyonjo tusaba oyingire munda muffe Katonda wange. Otulongoose ebintu bingi nnyo bye tulowooza ne bye tukola Mukama ebitasaanidde Mukama Katonda wange. Kabaka bakabaka nsaba ojje mu maaso gaffe Katonda wange ojje otubeere kabaka bakabaka. Bingi nnyo ebitusibye ebitulemeseza okgenda mu maaso ebiremeseza bizinesi z'abantu ebiremeseza obulamu bw'abantu ebirwadde Mukama ebitawona Katonda wange tusaba kabaka bakabaka. Gwasobola Mukama era gwasobola Katonda wange. Byonna nga ebiri Mukama osobola obikomekereza kabaka Mukama. Kubanga osaanidde, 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 osaanidde. Mukama osaanidde. Tewali yakwenkana. Osaanidde. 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 Mukama osaanidde. Tewali yakwenkana. Tewali yakwenkana. Osaanidde, osaanidde, osaanidde. Osaanidde kabaka bakabaka. Tewali yakwenkana. Amen. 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 We want to thank the Lord again for this day of worship, twagala okwebaza Mukama nate olw'olunaku lwaleero olw'okusinza and we want to thank Him for His word that we are going to hear. era twagala omwebaza olw'ekigambo kye kye tugenda okuwulira. As usual, I Nga want to bulijjo ask you to turn to the book of Hebrews, nja basaba ffenna tubikule mu kitabo kyaffe tugende tubikule mu bayibuli tubikule mu chapter Beebulaniya. 8. Hebrews chapter 8. Abeebulaniya 8 essula y'omunaana. And I will be reading the English translation as you follow your translations. Asoma bayibuli y'oluzungu nga muwuliriza nga nammwe bwe musoma eyammwe. Now the point in what we are saying is this: we have such a high priest, one who is seated at the right hand of the throne of majesty in heaven, a minister in the holy places in the true
tent that the Lord set up, not man. For every high priest is appointed to offer gifts and sacrifices. Thus it is necessary for this priest also to have something to offer. Now, if he were on earth, he would not be a priest at all, since there are priests who offer gifts according to the law. They serve a copy and shadow of the heavenly things. For when Moses was about to erect the tent, he was instructed by God, saying, "See that you make everything according to the pattern that was shown you on the mountain." But as it is, Christ has obtained a ministry that is as much more excellent than the old, as the covenant he mediates is better, since it is enacted on better promises. For if that first covenant had been faultless, there would have been no occasion to look for a second. For he finds fault with them when he says, "Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will establish a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah, not like the covenant that I made with their fathers on the day when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt. For they did not continue in my covenant, and also I showed no concern for them, declares the Lord. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law in their mind and write them on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. And they shall not teach each one his neighbor, and each one his brother, saying, Know the Lord. For they shall all know me, from the least of them to the greater. For I will be merciful towards their iniquities, and I will remember their sins no more. In speaking of new covenant, he makes the first one obsolete, and what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. Let us pray. Katusabe. Father in heaven, we want to thank you for your word. Kitange ali mu ggulu tukwebaza olw'ekigambo kyo. May you strengthen us and empower us, O King of glory. Tuwe amaanyi. Anoint us that we may speak your word to your people. Tujjuze tusobole okwogera eri abantu bo. We are weak people, Tuli bibya and binafu. without you we cannot say anything, Lord. Era gwe wootali tetulina kye tusobola We kwogera. pray, Lord, that we decrease and you increase. Tusaba Mukama ffe okwagala ekitebwa kyo And kirabisibwe. Father, add a blessing upon your word. Mukama teekawo omukisa ku kigambo kyo. And may you help the hearers Yamba abawuliriza to listen and to hearken to your word. bawulirize ekigambo kyo. In Jesus' name we Mu pray. linnya lya Yesu mwe tusabidde. Amen. Amiina. The message before us this morning Enjiri y'olunaku lwaleero gye tulina ku makya ga is leero under a theme, Your High Priest is in heaven. eri wansi w'omutwe nti kabonawo ali mu ggulu. And there are 3 points we are going to be looking at this morning. Era tugenda tutunuulira ensonga ssatu mu makya ga leero. Number one, a call to trust in Christ's finished work. Esooka okwesiga Mukama, okwesiga Yesu mu mulimu gwe ogwaggwa. Secondly, Christ's ministry is excellent. Eddako nti omulimu gwa Yesu gusukkulumye. Lastly, you have all the incentives to do the will of God. Esembayo nti olina buli kimu ekyetaagisa okukola okwagala kwa Katonda. Praise the Lord. Mukama And yeebazibwe. my purpose for this message to us Ensonga y'olunaku lwa leero, enjiri y'olunaku lwa leero, is to encourage us to look to Christ and trust only in his finished work on the cross. kwe kutuzzaamu amaanyi n'okuzzaamu amaanyi gwe okutunuulira omulimu gwa Yesu Kristo gwe yakola ogwaggwa. Without wavering and without turning back, Ewatali kutunuulira eno n'eri wadde okudda emabega. knowing that salvation belongs to the Lord. Ng'omanyi nti obulokozi buli eri Katonda yekka. As I started this book of Hebrews, Nga bwe tutandise ekitabo kino ky'Abebbulaniya, I've been telling you the purpose as to why this book was written. mbadde mbagamba lwaki ekitabo kino kyawandiikibwa. And again, I will do it today. Era ngenda kukiddamu nate. This book was written Ekitabo kino kyawandiikibwa to encourage the second generation Christians. okuzzaamu omulembe ogwokubiri ogw'abakkiriza. And these were Jewish Christians. Era bano baali Bayudaaya.
And many of them were shrinking back to Judaism. abasinga ku bo baali batandise okukyuka nga batunuulira Because okukkiriza during this time amateeka there was a lot of persecution of the church. kubanga mu biseera bino waaliwo okubonyaabonyezebwa kw'ekkanisa But the writer is writing to encourage them naye omuwandiisi awandiika abazzaamu amaanyi nate and also tells the church that Christ, ng'era agamba ekkanisa nti yesu who is Jesus, the fulfillment of all the aspects of the Old Testament, nti yesu ye kutuukiriza kw'okusuubiza kwonna kwonna okwali mu ndagaano and that enkaddo the New Testament era endagaano empya or the New Covenant endagaano empya is superior esukkulumye to the Old Testament. okusinga ku ndagaano Why? enkadde Because the New Covenant is enacted on the blood of Jesus Christ. lwaki lwa nsonga nti endagaano empya eri ku musaayi gwa yesu kristo It was Jesus that shed his blood. yesu ye yayiwa omusaayi gwe Yet in the Old Testament, the Old Covenant was enacted upon animal blood and ate sacrifices. nga mu ndagaano enkadde gwali nga musaayi ogw'ebisolo gwe baawangayo I want to tell you that Christ, the high priest of the new covenant, is not anywhere but is in heaven. nkugamba nti yesu kristo akabona asukkulumye tali wantu wonna wabula ali mu ggulu And that brings us to our first point. era ekyo kitutwala ku nsonga yaffe A esooka call to trust in the finished work of Jesus Christ. okuyitibwa okukkiriza okwesiga mu mulimu gwa yesu gwe yakola Hallelujah. mukama yeebazibwe In verses 1 to 4 of Wetuba- chapter 8, bwe tuba tutunuulidde essula ey'omunaana olunyiri olusooka paka ku lwokuna we are told that Jesus Christ, the high priest, is the high priest who is seated at the right hand of the throne of majesty. tugambibwa nti yesu ye kabona asukkulumye atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa taata In heaven, mu ggulu a minister in the holy places, omuweereza mu bifo byonna in the true tent that the Lord himself set up, not man. ng'atudde mu tenti eyakolebwa katonda yennyini si muntu Praise Jesus. mukama yeebazibwe In the Old Testament, bwe tutunuulira mu ndagaano enkadde the priests were appointed to offer gifts and sacrifices. bakabona bawangayo ebirabo nga bawaayo n'ebiweebwayo And it was necessary for these priests to also offer some sacrifice for their own sins. era kyali kyetaagisa nga bakabona bano nabo okuwaayo ebiweebwayo ku lw'ebibi byabwe They always went in the Holy of Holies to officiate their duties. nga bagenda mu kifo kya watukuvu w'abatukuvu okutuukiriza And they emirimu did gyabwe their duties while standing. era nga bwe baayimiriranga mu bifo byabwe okutuukiriza emirimu gyabwe They gino were always in the posture of standing. babeeranga nga bayimirira mu bifo byabwe Praise the Lord. mukama yeebazibwe They were always standing, doing their duty of officiating this sacrifice and officiating their priestly duties in the tabernacle. baayimiriranga mu bifo byabwe bakabona okutuukiriza emirimu gyabwe egy'obwakabona egy'okuwaayo But ebiweebwayo I want to tell you, njagala okukugamba nti why is the writer of the book of Hebrews, lwaki omuwandiisi w'ekitabo ky'abebbulaniya why is he reminding us, his readers? lwaki atujjukiza ffe Why is he abasomi trying to tell his first recipients, the Jewish Christians, about this? lwaki ajjukiza abayudaaya bano abaasooka be yali awandiikira okusooka About the Old Testament priests and how they officiated their duties. ng'abajjukiza bakabona bano engeri gye bakolangamu emirimu gyabwe egy'obwakabona I want to tell you njagala okugamba that in nti telling us this, mu kutugamba bino where Christ is officiating his duties in the New Testament, nga yesu bw'atuukiriza n'akola emirimu gye mu ndagaano as a New empya Testament high priest, nga kabona mu ndagaano empya the reason the Old Testament priests were officiating their duties while standing ensonga lwaki bakabona mu ndagaano enkadde bakolanga ebintu byabwe mu mirimu gyabwe obwakabona nga bayimiridde and this was a daily duty. ate era nga gwali mulimu gwa And buli they did kiseera it annually, every year. baakikolanga buli mwaka It revealed the incompleteness of their sacrifices. kyali kiraga obutali Saddaaka zaabwe zaali zirina ekizibulako. amen Praise the Lord. mukama yeebazibwe They were so insufficient. saddaaka zaabwe zaali zirina ekibulako zaali tezituukiridde Their work of offering sacrifices okuwaayo saddaaka zino ze baawangayo zaali on their behalf, on tezituukiridde the behalf of the people, nga bawaayo eri abantu they were incomplete. zaali They could tezituukiridde not accomplish anything to do with the salvation of man. zaali tezisobola They kutuukiriza could kintu not kyonna deal with okutuuka ku sin. bulokozi bw'omuntu zaali tezisobola kugyawo kibi Praise the Lord. mukama yeebazibwe Praise Jesus. mukama yeebazibwe Hallelujah. amiina That's why they were always doing it standing. yensonga lwaki baasigalanga buli kiseera bayimirira nga bakola ekintu kye kimu buli mwaka Hallelujah. mukama yeebazibwe
Here we have a picture of Jesus. wano tulina ekifaananyi kya yesu kristo. We are told he's seated at the right hand of the throne of majesty. Tugambibwa nti atudde ku mukono ogwa ddyo. Why is he seated at the right hand of God, of the throne of majesty? Lwaki atudde ku mukono ogwa ddyo? It is a symbol full of the completeness of his work. Kabonero akalaga obumaliriza bw'omulimu gwe. His work was completed. Omulimu gwe The gwamalirizibwa. work of salvation. Omulimu gw'obulokozi And it gwamalirizibwa. also portrays him as the one in charge. He's controlling everything. Era nga nakyo kiraga nga ye yekka yekka y'ali mu buli kimu, y'afuga buli kimu. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. And his sacrifice that was done once for all, Mu ssaddaaka ye gye yawaayo omulundi gumu nga y'enkomerero, it completed everything. yamaliriza buli In kimu. Christ we are complete. Mu Yesu twamaliriza Our buli salvation kimu. is a done deal. Obulokozi bwaffe bwamala It is bwaggwa. completed. Bwaggwa. Therefore, there is no need whatsoever Era tewali kwetaagisa to leave this great truth okuva ku mazima gano and turn back to shadows, n'olyoka otunuulira ebifaananyi shadows of Judaism, ebifaananyi like by'okutambulira mu the mateeka first recipients of this book were doing. nga bano abaasooka bwe baali bawandiika ekitabo kino bwe Praise baali the Lord. bakola. Mukama There yeebazibwe. is nowhere else we Tewali- can find salvation Tewaliwo wantu walala wonna w'osobola kusanga bulokozi but in Christ alone. okuggyako mu Yesu Kristo We yekka. must all trust in Christ's finished work on the cross. Ffenna tulina okukkiririza mu mulimu gwa Yesu We Kristo are called to ogwaggwa. trust in that finished work on the cross. Tulina okukkiririza mu mulimu gwa Yesu Kristo ogwaggwa. That's where lies our salvation. Awo obulamu bwaffe n'obulokozi bwaffe we buli. For there is no salvation Teriyo bulokozi bulala elsewhere. ewalala wonna. There is salvation only in one name, Waliyo bulokozi mu linnya limu lyokka. and that is the name of Jesus Christ. Erinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Not elsewhere. Teriyo walala wonna. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. That's the call to trust in the finished work of Jesus Okwo Christ. kwe kuyitibwa okukkiriza mu mulimu gwa Yesu Kristo gwe yakola ogwaggwa. Do you believe in Jesus Christ? Okkiririza mu Yesu Do Kristo. you believe he died on the cross for your sins? Okkiriza nti yafa ku musalaba ku Do you lw'ebyo believe byo. that he rose from the dead for your sake? Okkiriza nti yazuukira okuva mu bafu. If you do so, Woba okkiriza. continue trusting in that finished work. Weeyongere okukkiriza mulimu ogwo ogwaggwa. Hallelujah. Amiina. Praise Jesus. Mukama yeebazibwe. Secondly, Ekyokubiri, Christ's ministry is excellent. omulimu gwa Yesu gusukkulumye. He has an excellent ministry. Omulimu gwe gusukkulumye. All the Old Testament priests, Moses inclusive, Bakabona bonna bonna abali mu ndagaano enkadde ng'otaddeko ne Moses. they served a copy and shadow of the heavenly things. That's what the Bible says. Bonna bye baali bakola byali biraga ebyo ebiri mu ggulu. Bayibuli bw'egamba. And when Moses built the tent, Bwe tulaba Moses ng'azimba tenti. bwe yazimba olusiisira, Bwe- Amiina. he did it after the pattern that God showed him on mountains. Moses Sinai. bwe yazimba olusiisira yali alaga ekyo Katonda kye yamulaga ku lusozi. Meaning this was just a picture of what is in heaven. Kiraga nti kino kyali kiraga bulazijja ekyo ekiri mu ggulu. But not the reality. Naye kati amazima. But not the reality. Naye nga si ge mazima. What about Jesus, Ate Yesu, the high priest of the new covenant? kabona w'endagaano empya. We are told that he Tugambibwa has nti obtained as much more excellent ministry than the old ones. tugambibwa nti yo omulimu gwe gusukkulumye okusinga endagaano enkadde. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Obuweereza bwe busukkulumye. Why? Lwaki? The reason is that the covenant he mediates is better. Ensonga nti endagaano ye esukkulumye okusinga enkadde. It is better. Esukkulumye It is okusinga. enacted on better promises. Esukkulumye era eri ku kusuubizo ebisukkulumye okusinga ebikadde. Praise Jesus. Mukama yeebazibwe. Jesus, the high priest of the new covenant, is superior. Yesu obwakabona bwe busukkulumye. He's superior to all his predecessors. Busukkulumye okusinga bakabona bali abalala bonna abaaliwo. He himself mediates a better covenant. Ye yekka yekka ye ndagaano esukkulumye. Therefore, there is no reason for anyone to turn back to the aspects of Judaism. Era tewali nsonga gw'omuntu yenna yenna okukyuka okudda n'atunuulira amateeka. There is no reason for you to turn back to old religions. Tewali kyekikwetaagisa gwe kukyuka n'oddamu n'otunuulira amadiini gali amakadde.
remain focused in faith to Jesus Christ sigala ng'onywedde ng'otunuulidde yesu kristo because he has an excellent ministry, kubanga alina omulimu a ogusukkulumye ministry of realities, kubanga obuweereza bwe a bw'amazima ministry of fulfillments, obuweereza bwe a bwatuukirizibwa ministry that is more excellent than that of all those who have lived before him, obuweereza bwe busukkulumye okusinga obw'abalala bonna and abaaliwo whose covenant abaasookawo. was not faulty, era obuweereza bwe obutalina bunafu bwonna. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. The Old Testament was faulty, endagaano enkadde yalina obunafu and we needed a new covenant era nga twetaaga endagaano empya that was inaugurated and enacted on better promises. eyo eyali ku kusoobeza Praise the Lord. okusukkulume. Amiina. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. We are the people of the new covenant, tuli abantu b'endagaano a empya, covenant that is enacted on better promises, endagaano eri ku bisuubizo a ebisukkulumye, covenant that is not like the old covenant that the people of God broke. endagaano ensikkulumye esinga ku ndagaano enkadde eri abaana ba Isirayiri gye baamenya. Praise Jesus. mukama yeebazibwe. And that brings us to our last point. ekyo kitutwala ku nsonga yaffe esembayo. You have all the incentives to do the will of God. olina buli ekyetaagisa okukola As a okwagala kwa believer, katonda nga gwe omukkiriza. There is no excuse tewaliiwo kyekwaso for kyonna not doing the will of God. bw'obutakola kwagala kwa katonda. Why? lwaki? Because you have all the incentives to do the will of God. kubanga olina buli ekyetaagisa okukola okwagala You kwa have katonda. whatever it takes to do the will of God. olina buli kimu ekyetaagisa ekyosobola okulanga In okola the Old okwagala kwa Testament, the Katonda. law of God was written on stone tablets mu ndagaano enkadde tulaba nga amateeka ga katonda gawandiikibwa ku and to mayinja be read to people and to be read by people. okusomerwa abantu era abantu okugawulira. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. And this law era amateeka had gano no power at all to keep people, to give people so that they could keep the law. amateeka gano tegaalina maanyi kuwa bantu kubeera nga bakuuma It did amateeka. not empower the people of God tegaalina maanyi kuwa bantu maanyi to keep the law of God. okubeera nga bakwata amateeka gano. And because of the sinful nature of man, olw'okwonoona kw'omuntu God's people continue to break his covenant relationship with the Lord. abantu beeyongera ogenda mu maaso nga bamenya amateeka ga mukama. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. But in the New Covenant, in the New Testament, naye mu ndagaano empya the New Covenant people of God mu ndagaano empya ya katonda have all what it takes to do the will of God. olina buli kimu ekyetaagisa okukola okwagala kwa katonda. This is what Prophet Jeremiah prophesied. kino nabbi jeremaya kye yayogera And that is what makes the New Covenant a better one. era kyekireetera endagaano empya okubeera nga yanjawulo And it is enacted upon better promises. era n'ebeera ng'eri ku bisuubizo eby'enjawulo. It is a perfect covenant without any fault. ye ndagaano etaliiko kunenyezebwa ku gundi kwonna etuukiridde. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. It is better and perfect covenant etuukiridde because Christ, the perfect high priest, is the mediator of this covenant. kubanga yesu atuukiridde yali mu masekati Secondly, yakikiridde the abantu law. ne katonda. The law now is written upon the heart and upon the mind of people. era ng'amateeka gawandiikiddwa ku mitima n'ebirowoozo It's no by'abantu. longer on stone tablets. nedda kati tebikyali ku mayinja. And the indwelling spirit of God enables us to do the will of God. era omwoyo wa katonda yatusobozesa ffe okukola That's okwagala the kwa katonda. difference. ekyo yenjawulo And eriwo. that's what makes the new covenant better. ekyo kyekifuula endagaano empya okuba ey'enjawulo. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. Praise God for Christ, the high priest of the new mukama yeebazibwe olwa yesu kristo. of the high priest of the New Testament. mukama yeebazibwe olwa yesu kristo kabona w'endagaano empya. And we thank God for that one-time sacrificial death of Jesus Christ. era twebaza mukama ku lw'omulimu gwa yesu okufa ku musaalaba. And we therefore have no reason to turn back to old-time religions. era toyina nsonga yonna gy'oyinza kuwaga okukyuka n'odda mu madiini amalala. Like the first Jewish Christians nga bwe tulaba had abayudaaya no need to turn abasooka back to the aspects of Judaism. nabo baali tebalina nsonga kukyuka In kudda the same way, kutunuulya we need to amateeka. continue naawe y'engeri y'emu gy'olina with our faith okweyongera in Jesus Christ. n'okukkiriza mu yesu kristo. Because the new covenant has empowered us kubanga endagaano empya tuwadde amaanyi
to do the will of God. okukola okwagala kwa The law Katonda. is written upon our hearts. Amateeka It gawandiikiddwa is ku mitima upon our gyaffe. mind. Kiri ku And birowoozo the Holy byaffe. Spirit of God enables us to do that will Omwoyo of wa God. Katonda atuganya okubeera nga tukola okwagala kwa Katonda. And lastly, in the new covenant, God remembers the believer's sins no more. Era mu ndagaano empya Katonda tajjukira bibi by'abantu. What a better covenant Olaba otya endagaano empya ennungi that is mediated by Christ Jesus. eyo ekiikiriddwa Yesu Why Kristo. is it that God remembers no more of our sins? Lwaki Katonda tajjukira bibi byaffe? Look at the Old Testament. Tunuulira endagaano enkadde. In the Old Covenant, God had always to remember and remind the people of their sin. Mu ndagaano enkadde Katonda alina okujjukira era n'ajjukiza abantu ebibi Whenever byabwe. they went ahead to offer sacrifices, Y'ensonga lwaki bawangayo nga bawayo they saddaaka were buli mwaka. reminded of their sinfulness. Nga bajjukirizibwa olw'ebibi They were byabwe. reminded of their inability to save Nga themselves. bajjukirizibwa olw'okutasobola And kwerokola also nga bo. reminded of their need of a Redeemer. Era nga bajjukirizibwa olw'obwetaavu bwabwe okufuna omulokozi. Through these repeated annual sacrifices. Okuyita mu kubeera nga bawaayo saddaaka zino Praise ze the Lord. bawangayo ez'ensolo. Mukama yeebazibwe. But the good news to you and me is Naye amawulire amalungi gy'oli gwe Christ, the nange. high priest of the new covenant, is Yesu kabona asukkulumye and the better ow'endagaano covenant empya. offered himself once for all Eyeewaayo n'afa omulundi gumu for the era sins gwe of gumu gwe those gumala. who have believed Eri abo abamukkiriza, and put their trust in this perfect sacrifice of Jesus Christ. abo abamukkiriza ne batambulira mu ye mulimu gwe ogw'okufa ku Praise the musalaba. Lord. Mukama yeebazibwe. He dealt with our sins, Ye yawaayo n'akola ku bibi byaffe. and in him God no longer considering us as sinners, Y'ensonga lwaki taata takyatulaba nga boonoonyi. but as saints washed by the blood of Jesus. Naye atulaba nga baanoonyezebwa We omusaayi are gwa people Yesu of a Kristo. better covenant. Tuli abantu b'endagaano We are empya. people of a perfect covenant, Tuli abantu b'endagaano etuukiridde. not of the outdated and obsolete covenant. Si endagaano eno etaliiko. Enkadde yali etuuse Enkadde. okuba nga tekyalina makulu. Amen. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Christ's one-time sacrifice has perfected us once for all. Omulimu gwa Yesu Kristo gwe yayiwa omusaayi gwe yayiwa ku musalaba omulundi gumu gwe gwamala. Praise Jesus. Mukama yeebazibwe. And he's now in heaven Era kati ali mu ggulu as a sign ng'akabonero that he has perfected and completed our salvation. nti atuukirizza era n'atuukiriza obulokozi bwaffe. Your high priest now is in heaven. Kabona wo ali mu ggulu. Remember, he said he went to prepare places for us. Jjukira yagamba nti agenza otuteekerateekera ebifo. For in his father's mansion are many places. N'agamba mu nnyumba ya taata mulimu ebifo And as bingi. I'm finishing up, Nga mmaliriza kati. I want to encourage those of you who are watching and listening to us. Njagala okuzzaamu amaanyi abo abalaba era abawuliriza. You may not be in Christ. Oyinza okuba toli mu Yesu You Kristo. may not have surrendered your life to Jesus. Oyinza okuba towangayo bulamu bwe eri Yesu You Kristo. better surrender your life to Jesus Naye today. muganda wange nkugamba kyetaagisa oweeyo obulamu bwo Because leero. there is no salvation elsewhere. Kubanga teriyo bulokozi walala wonna. Salvation is in Christ. Obulokozi buli mu Yesu It is Kristo in yekka. his only one-time sacrificial death on the Buli cross. mu Yesu Kristo mu musalaba mu eyo saddaaka gye yawaayo You emu don't yokka. need to wait for him to come back as a ruthless judge. Temwetaaga kusooka mulinda kudda ng'aze okusala omusango. You need to wait and see him as a glorious king Weetaaga kumulinda mulaba nga kabaka akomawo mu kitiibwa. who has opened his hands widely Ng'aggudde emikono gye. to usher you into the kingdom of God. Ng'akwaniriza mu bwakabaka bwa Katonda. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. And those of you who are in Christ, Mmwe abali mu Yesu Kristo. continue trusting in the finished work of Jesus. Mweyongere okutambulira mu kukkiriza mu For mulimu your gwa Yesu Kristo salvation. gwaggwa ku lw'obulokozi bwammwe. He has completed and perfected our salvation Yamaliriza era n'atuukiriza obulokozi and is bwaffe. seated at the right hand of the throne of majesty. Era atudde ku mukono gwa ddyo ogwa taata. Praise Jesus. Mukama yeebazibwe. May God bless you. Mukama abawe omukisa. Let us pray. Katusabe. Father in heaven, Taata ali mu ggulu. we want to thank you. Twagala okwebaza. Thank you for that great work of atonement. Weebala olw'omulimu ogw'amaanyi ogwo ogw'okwewaayo ku musalaba n'ofa. You have saved us, Weebala etulokola. and in you we have that complete salvation. Era mu ggwe mwe tulina obulokozi. And thank you for reminding us always in your word Weebala otujjukizanga olw'ekigambo kyo.
by telling us that you were seated at the right hand of the throne of majesty ng'otugamba nti otudde ku mukono ogwa is ddyo enough to comfort us kimala otuzzaamu that our amaanyi salvation is complete n'okutulaga nti obulokozi bwaffe and it is kituufu perfect. bwatuukirira era butuukiridde And in you, mu ggwe we have all what it takes, mu Lord. ggwe tulina buli kimu kye twetaaga. Thank you for the Holy Spirit that is in us, weebala olw'omwoyo omutukuvu atudde who mu ffe. enables us to do the will of God. oyo atusobozesa okukola okwagala kwa We katonda. give you praise tukuwa for ekitiibwa that olw'ekyo great work you have done. olw'omulimu It ogw'amaanyi is my gw'okoze. prayer, Lord Jesus Christ, okusaba kwange that if there is someone that has been watching and listening to this message, eri abo abadde balaba era and they have abawuliriza never surrendered their lives to you, abatawangayo bulamu bwabwe gy'oli, so I pray that the Holy Spirit will touch their hearts, mukama tusaba nti omwoyo waabakwate ku mitima that they gyabwe may come and kneel before you, O Lord, basobole okujja gy'oli and repent of their sins nga beenenya ebibi byabwe and trust in that finished work, era nga bakkiriza mu mulimu ogwo that they ogwaggwa may live again. basobole okubeera balamu nate. Thank you, Lord. weebale mukama And in your name we pray. era mu linnya ly'omwe tukkiririza. Amen. amiina Amen. amiina. May the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Amen. Welcome back from such a wonderful sermon we've had today from Hebrews 8, from verse 1 to verse 13. Praise the Lord. We were so blessed. As the preacher has said, that your high priest is in heaven. So it's God that we should always look to. As we conclude our service, we'll be singing that I love you, God, because your goodness is ever running after me. Hallelujah. May you be blessed as we sing together. Love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Together we sing all my life. And all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let's sing together. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life. And all my life you have been so,
we declare all my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life, and all my life you have been faithful. Oh yes, you have. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, your goodness is running after, it's running after me. Hey. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Oh, your goodness is running after, it keeps running after me. Oh yeah. Amen, amen. His goodness is always running after us. God is always chasing after you and me. Our response is one: we should always look to Him and praise the love He has for us. Hallelujah. This has come to the end of our service today. But we will be here till next week on Sunday, same time, same place. You are very welcome to come back again. Hallelujah. So may the good Lord bless you as always and keep you and make His face shine upon you and give you peace through every hard time that you may be going through. May our good Lord keep you. All the blessings from Zana Community Church. Be blessed. See you next Sunday. Bye-bye.